Kubango oli kalubyambeera. Nze nkulabye nga toli happy ate nga neetaaga smile ng'ekyo ky'okoze. Then I can go there. Can I go and wait for you? Yeah. Can I go and wait for you? Let's say that you come to commission transport to go gambling. Uncle Gambian, none of the class. Gambia, don't know any way across a small young cat and motor car. Why did you take one? Amanya Guan. Amanya Zenda Girisha figure. And the Girisha figure. Obera Gayaz. So much you could say to one word. Nsonga endeso wano, nzize complaining ak fresh daddy ne chaliwe. Fresh daddy yakola kitakola. Fresh daddy nakolera chaliwe video, nakolera chaliwe challenge yoluyimbale. Chaliwe. Sobbe. Sobbe. Enamkolera challenge omunanansu. I'm going to challenge you on the jam inbox. I'm going to go to the kubera muyimbi. Nangambe ekisoboka. Era nangamba mu meeting, ne mu meeting we yali abeera. We na mu meeting nangamba asobola okunyamba ko mu promoting. Na yes yetasobola kunteeka mu sente nga manager. Era nangamba agenda kunfunira manager nga ye fresh daddy. Era fresh daddy najja. Fresh daddy we yajja okufuuka manager wange. Twamalawo ebbanga tone wa sobbe. Ne bantwala mu motoka ya fresh daddy. We nagenda mu motoka ya fresh daddy ne banvuga mpaka Busega. Fresh daddy, so ben, twanyumya inbox ya TikTok. Nande na mpitans James Sinka na nyambe ko mkubwa omuyimbi. Mukunyamba ko mkubwa omuyimbi. Nayagala okunfunira manager nga ye fresh daddy. Fresh daddy mukuba manager. Najja era nantwala. Najja waya kusanga wagayaza byobe. Yansanga wasobbe natete era yansanga natete nitunyumya mwa wakati nitini era sobbe nangambo ngende ne fresh daddy era nagina ne fresh daddy ne sobbe nomvubukom mukwano gwanga nyambye ko kutuka wano matovu ne tugenda tuba tutukanga kupaka ena tete fresh sobbe nagamba omvubuka avemu nze nsigale nga ngina ne fresh daddy era we yavamu nze nsigale nga ngina ne fresh daddy ne tuke Busega tuba tuyingira mu Busega ne tusanga ka garden yakamu saga nayingira mu garden kuba nali manyi tugenda tulako wabweru kunyumyamu we twayingira nasasura room. Oya sasura room nangamba tugende mu room ne mbuza tugenda kukola yochi. Nangamba yayagala kuwummulamu. Oyangamba nti ayagala kuwummulamu. Ne mugamba nze kansigala nangamba yingira kijja kukola ki? Kijja labika bubi. Ne nyingira we nayingira we yagalawo nangamba jamu engoye. Ne mugamba engo. Etwa tuka ku garden tewali kye twakola kirala yasoka nava mu motoka nangamba sigala na sasura room mukusasura room najja nanzugulira nangamba tugende tuba tuyingira we bati ne mbuza tugenda kukola kinangamba yayagala kuwummulamu
ayangamba nti agala kuwummulamu ne ŋŋenda awummulemu. Bwe yatuukayo munda n'alookinga oluggi n'aŋŋamba nzigyemu engoye. Bwe yaŋŋamba okugyamu engoye ne mubuuza ate nga nzigyamu zaaki. N'aŋŋamba ggyamu engoye. Waŋŋamba yagala kumbeera maneja wo ate oyagala kuyimba. Nange ne mugamba byonna mbyagala. Naye ne fresh kid we yali afuuka sita. Teyasooka kumala kuggyamu ngoye nga nze w'okiŋŋambye. N'aŋŋamba kati kola kye nkugambye oba oyagala nfuuke maneja wo. Ne ŋŋaana era n'anziggyamu engoye. N'annyigira ku kitanda n'amaliriza bye yali akoze n'aggula luumu ne tufuluma. Yayagula luumu ne tufuluma tetwaddamu kwogera n'anvuga mpaka ku kikuba ekyambuka ewa Sobbe. Nali nvaamu n'ampa omutwalo n'aŋŋamba genda nja kuteerako ssente okole odiyo. Emitwalo abiri kubanga teyagamba era saddamu kwogera naye mpaka ennaku essatu eziyiseewo emabega. Yayogerako nange n'aŋŋamba ŋŋende musisinkane ebusega we yali yansanga we yali yantwala. Namugamba sigenda sobola kujjayo. N'aŋŋamba jangu kankusindikira owa booda. Era owa booda we yamusindika. Owa booda n'ajja we yatuuka we yali atuuse we baamulagirira n'atandika okunkubira essimu. N'ankubira nga sizikwata fresh dad n'ankubira naye ne sitamukwata. N'amala n'ajjako essimu. Awe nali mugamba okunnonera nali njagala jje. Era mugambye ajja nnone mu kifo ekimu nga njagala jje ne Sobba jje. Bandaga engeri ki gye bamanejingamu awo. Nina emyaka 17. Sisoma namala mu COVID. Nakoma mu senior 3. Mama wange ali Gayaza. Tebagimanyiiko natyo bagamba kubanga bayinza okunsitoppinga ku ki kye njagala okukola. Sinagendayo. Ku ebyo ebyaliwo wagezaako genda mu ddwaliro okwekebeza engeri gy'ogamba yakukakabuka. Nagendayo ne neekebera HIV nali negative naye saakebera lubuto. Bwe yali akozesa yayambala obupiira oba? Teyayambala kuba ekintu kyali kya foosi yali talina budde bugenda kwambala. Kati essaawa zino oyagala ki? Njagala bwenkanya. Omuntu wagamba nti shafiga owaayiriza fresh kid. Fresh daddy. Onoonya linnya. Sinoonya linnya. Wabula njagala bwenkanya kubeera ayinza okuba nga sinze nzeka gwakikolako. Twaddamu okwogera ennaku ssatu eziyise ng'era ŋŋamba musisinkane. Era dde mwakikole. Nze sinoonya linnya ku fresh daddy kubanga era bonna abagafunye tebagafunidde ku fresh daddy. Obujulizi obulaga nti yankozesa weebuli era ne vidiyo ng'ayagala addemu akikole njiina. Nga wakyogera nga waŋŋamba simanyanga jangu waneno we nakutwala luli eri n'ansindikira n'owa booda ajja nnone. Essaawa zino njagala bwenkanya era nsaba abakyala bonna abayiryo nga bayina nga basobola okunnyamba bajje bannyambe.
mama osubira mugamba ku nsonga zino. Subira mugamba, era ngenda mugamba. Kubanga obudde buno sirina we nkiziyiza butamugamba. Tange sirina ngeri gye ngenda kimugambamu kuba ali wala. Owaayo kino kiyiseeko bbanga ki? Bino byaliwo bbanga ki? Wiiki ssatu emabega. Obwenkanya bw'oyagala bwe buli bwa musajja mussa munda, oyagala bwenkanya ki? Azeeyo ajabulira abantu ekyo kyakola, lwaki akikola? Kuba alinza okuba nga takikola nze nzekka. Nze nkimanyi waliyo abaana bangi abalinga nze naye nga bo tebalina busobozi bujja wano. Namuyingizaamu, namugamba tuyingire mu luumu. Engeri ate ono Kidadi musajja mukulu, era abamumanyi baba bamumanyi, oba omulaba wagamba ekintu ku myaka gy'ono omwana, oba olina okiwuliriza. Namugamba ayingira, toyinza suubira bintu bya busirusiru ku muntu ng'ono. Ne bayingira mu luumu, bwe bayingira mu luumu, ate Kidadi n'akyusa kye baagendeddeko. Namugamba ngenda kumanejinga. Naye okumanejinga, ngenda kumanejinga nga nkola kye nkoze eki, kye nkugambye. Namugamba simanya gye mwengoye. Namugamba ate lwaki nzija mwengoye. Okumanejinga omuntu kiri nkwetoolola kukugya mungoye. Kokupe Kidadi toyagala kubeera muyimbi. Oye, ono njagala. Byonna mbyagala. Kati olina okukola kye nkugambye kubeera nze ngenda okola ki? Okumanejinga. Ono n'ateekawo embeera. Namugamba bwe kiba nga byebyo. Ng'omuntu ofuuka omuyimbi ayitamu eyo process. Kankole ki? Kambireke. Kati bamaliza ne bakomawo ne bakusanga. Ya kugamba kyo. Kati bwe bakomawo. Tebaatuuka babiri na Fresh Daddy. Fresh Daddy yakomyawo ono yamuleka mu kkubo. Kyamuka ewa Sobe nze nali wa Sobe. Namusa ku kyamuka ewa Sobe. Ono yatuuka yekka. Watuuka nga tayogera. Kitegeera nga asirise ne mubuuza kiki. Naga Sobe n'angamba nti mwogedde. Boogedde n'ono. Ne ndowooza buli kimu kitambudde bulungi. Katono kwe kunziza ebbali. Nambuulira buli kimu nga kikola ki. Nga we kibadde. Ngamba kisoboka kitya? Okola we kibe yakubuulira. Anti kati nkujjira. Ngamba ekintu ekyo kisoboka kitya? Teme. Waaki ngamba nti kibaddewo ekityo. Ngezaako okugamba Sobe. Kuba Sobe gwe nali mmanyi muno singa Fresh Daddy. Kuba Fresh Daddy gwe gwali gusoso omulaba. Ate Sobe n'alulyakitinga we mulyakitinga ey'obusungu mbona awaayiza Fresh Daddy. Biki biki tasobola Fresh Daddy kikola. Sobe naye n'atwesamba. Nengezaako okwogera ne Fresh Daddy. Fresh Daddy kye yakkiriza nti yakikola. Bwe yakikkiriza. Yakkiriza yakugamba atya? Yangamba nti ebyo omwala byonna byakunyonnyodde bituufu. Yabikugambirawo? Ku ssimu. Namukubira essimu. Audio muyina? Yes. Ne munga toyinza kukola kintu bwe kityo. Okusinza ku pulogulaamu ffe gye mwatugambiddeko okujja nti ogenda beera maneja. Ate omwana n'omutuuse n'omukola ebyo. Naga omwana nga wakunyonnyodde bituufu naye. Saagala biki bimanyikwe. Tufune nga gye tukola ki. Gye tukimalamu. Ne mugamba sinange gye ngenda kimalamu wabula okuleka okugamba bakadde b'omwana. Bo basalewo ki kye bajja okola ku muwala waabwe. N'agamba lindako kikola. Nsima tugenda kufuna engeri gye tukimalamu biki biki. Ne mugamba ekyo sitagenda kukiza. Nesoka ne mbanga abimamu kamazi. Nefuna engeri gye ngumamuko. Ne ngamba okusinziira ku myaka gy'oli. N'ekyo ekintu kye yakoze n'ekitiibwa kye. So kiki kye mwagala obudde bwe? Nze kye njagala omwana afune obwenkanya. Kwekyo kyamutuswako kuba kyali kirina okuba. Obwenkanya okumumanejinga? Obwenkanya tekuli kumumanejinga kwekyo olwedde tetukyakyagala. Kye twagala abasobola okuvaayo ku nsonga gye yakola n'omwana baveeyo bajogereko afune engeri gye bamukangavulwamu. Afune ekibonerezo kikola ki? Ekimusaana kubanga ono omwana Fresh Daddy azaala muzaali. Akumpi ayinza n'obba nga muzzukulu we.